omwaka guno kubatemu ebintu ebinyuma okufa kapopi wayiinya bireta kusaasira ne bucamani ne bafulufika bebagunyumidwa bafunya gafo agasava bawabuzi bayoweri cyokate basoma yadedi puroma mwamabiguri temwafuna patimuse kusanyuka mumare mwekwane kondo muzizofu mwekendeleze nga mwegata tubaniriza mu kitambire cya bizonto kimara ko mwaka tetusobola kwerabira mikwano gyaffe abafuna abalamu simultaneously nabo abaafa naye nga mukyatambula guno omwaka bizonto webijjidde ne bifuuka ekitalo kale mubikubireko mu ngalo ez'amaanyi abakwasa sabazonta nsinga obusiru n'obugwagwa emyaka n'ekiwalaata natabi tebye ebyo ebiwo ebisinga ku ebyo bizonto sabazonto njagala kubategeeza mubutongole nti wadde nina ekiwalaata naye tekinnuma kyukira muno omugambe nti muhanja aloga muhanja aloga yongerako ogambe nti osobola kuleeta abantu eno emisana ttuku bw'oba nga tologa tosobola kuleeta abantu eno emisana ttuku bw'oba nga tologa kale nammwe bizonto binaffe biri eyo buli omukyukira muno omugambe nti wakiri mbulirayo sheva ngakalabo k'omwaka omaliriza ekyo ddamu omukyukira omugambe tokomaawo mbulirayo ne rooroonu ngaekirabo ky'omwaka mbajjukiza ebadde omwaka guno ebireesa abantu nga bakaaba okugeza taata samu ekivulule kyamusala kyateba mutebe kingi maiko nakati akyaloota obutebe obwali bushoye ekivulu kyakapale kyalimu abantu basatu nga ababiri balalu tumbaavu jukira pengepenge owebiviri yatamiza omukyala owamayembe twala babutambi nga batamidde ng'omukyala atamidde ngani gabati fe tulowooza nti no penge penge bwe yava ku mwenge yatakanjule mbugo zemano netuddamu nti tumbaavu kyubudi tumbaavu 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 mu mwaka gwe gumu twafunye okusoomoozebwa okw'amaanyi okw'omuwala mu masake bwe twalaba kakapake nga tekaliiko byoya ekibi nga katono nnyo okusinziira ku nnyiniko kati nga twebuuza emmese bwe jjanga nnene nnyo kagirya ngatya masake totukyawa tuli mulwali akantu ko kalungi kalikirini kyokka tetokomawo genda mu bushi ekyokkolo kimanyi buza bakyala atukuveko bambi tonyikaffe tuli mu samare ya mwaka guno gwe tumalako tumbaavu stupid mu mwaka gwe gumu guno gwe tumalako twalaba omusajja omukulu ng'ayombera paadizi ne pampa era gye byaggweredde ngeyajjanga kirina abbi omusajja ebisana ttuku eddogo lirina amaanyi omukazi yaloga omusumba namusirwaliza ddala bizonto sabazonto sabazonto mumusaba kyaki bakolere kati asabire emusikats olw'ebyo ebize byakola omwaka guno nsabira emusikats ategeere ntibwoyogere nnyo ogw'eddalu nsabira emusikats era ategeere nti hali yalekadde nsivuga nseenene nsabira emusikats neera ategeere nti obusika obusinga olumu abapangisa tebakyamwagala
nyongera kusabira MC Katsa tegere ngeze chimani ndiya imba uyimba inesi mwana muto chokasi nge kujukira nti oyogere nyo ogwetaru kale twajukanye tujukira muganga kirumira bwa takula olutalo nebamukubira yo nebamuswaza mu kipale kiringa paja mama tujukira mukoro gwa rema ne sebunya bitandise kufayo kati mbu sebunya mufere ndabuli obusawo bwogera ko obuyinza okubanga bwa kinansi choka bino byonna tubijukira naye Bobi Wine omwaka gwetisi teruja kulema kubebaza olw'okujumbira ng'okulaba komedi enkya neggulo nemutulaba nga muli basiru ngaffe ng'oba oli awo senga temwali basiru temwandabye bya kisiru mwebale kuce n'okukaranoga ffe tukomyawo tumazokola mutulinda omwaka gwa 2020 tulete kikofira mu kiro